sijimanyi magoti engunyu ekuluma nekuyingira munda kati balina jikoona mpola eno nezanga eddabuziki mabega nefuneddeyo gyeva koona neddayo mpolampola nga baginyiga mpola gyebayita ennyengere yannuma zannuma nafukanga naye nga saagala fuka erutanga nfuluma enyumba ndiwo efuka bulijjo ojjukiramu ng'abali ku kikande bwefuisa wabbali kumbefuka njugira bweti nga ndi mbuli esaati nga njijjamu nga ntindira natindira nze okutindira kwe kutya esaati nfuseewo nenteekawo essuuka oba oludda lw'essuuka nenyongera nemmamirirawo nenvunyamu nenyongerako era mwebakanga kusuuka mmwe mwayinaga nessuuka sisuuka ebanga gomesi oba tuyita ekikubiro taata mamaama nansubuga kyeyanteranga lugiyita suuka enjawulo kuba essuukayo yali essuukayo bulangiti yange yali enyiza wafuka mpaka piiki oba siniya ki nafuka paka nga ndi mu P5 P5 nga nfuka ngera bagamba ndaba no labenkali nebataniko kinvuma ntandika okunyiga nga niko bavuma enkali bale eri enkaliyo kimbi biri bwenkola ensobi gwe bwona ofuka gwe ekisinga okunsesa twali tulina room oba ekisenge ekirala nga kirimu embugo nyingi ngaekisenge ekyo nkitya olw'embugo bagamba tumusibireyo gyabasula ajja kugwamu okufuka ne bansibirayo bagenda okuggulawo nga n'embugo nzifuka magala lintendabuka ku mapulani za kadaali tulijalutinga za kugamba panagali zekamupukira sikaali abasiguze tebanzijako kasukali sula naye manange mbeera naye mampi naye mbeera naye tekalinakwatayo kibayisamu kadulayivu erito sikangam ebyadala ndi wakuba malaka janjam evida sikalamu shino babogam tamala gapalana baba mukangamu eno yensonga enkulu tetweyagala byakito bya kikulu kasa twatandika okussa ekimu sidanga mabega yakolanga magulu my baby she always on my mind twetuka eno yeyange saizi twevudde wala dala patience tetuda mabega everyday we rise kuba ebenese nawe kemenese nangobo mzee nawe leta umusomesa nawe leta nize kako naye sula naye oja kuzita olaba yo nango tukubira kusumukana ngo bankoko lwacha kuba essimu abonga kwanyu nzazo babonga kososibo kumbongako osikoyi bandekemu nzazo babonga kososibo kumbongako kama kubongo katonda munebongerako eyo lwakuba ninamu akantu akanyiiza gonna kagambi towakaŋŋambi leero lwenjagala okumanya erinnya lya maamawo kumpewo Mchala Kayondo. Gweria because eyo linnya lyo oludeko ti Mchala Kayondo linnya Mchala Kayondo abayeddira ki? Mchala Kayondo abayeddira ki? Kitange yaje era bwotuuka ku kyalo bakugamba wali wa Mchala Kayondo nedda linnya lyata buli muntu alina erinnya lye anti nedda soko nzo wange ye Fatuma Namisango nkuze mumanyi nga Florence Namisango abachala tetuba namanya bwofumbira omusajja yena gyofumbidde yaba omuntu woli eriba erinnya lyo kati oli Mchala Kayondo gwe erinnya lyo gwana inze
Anti sina fumbiro kati ndiawo. Mama wange Namata Proscovia. Oh. Omulungi. Namata Proscovia sikuina ko buzibu mama. Kola mirimu jonange nkoleja. Webale kuzala kino nange banzala ne twesanga kati biliyeni ebibiri. Kino na kino bifuuka bino. Namata Proscovia. Oh, ye pros. Namata. Akagamba amatako. Amina. Yavama matanzi. Yavama empologoma. Amataga. Bamutumye linnya chimpozi. Yavama matanzi. Bamutumye linnya kibalina linnya lye bamutumye mugochi. Ani. Oh, yompologoma. Ono. Kuja muyimi. Kuja muyimi jeba. Ndinga bana bobwa. Abali batuza wa. Batuza ne babuli. Office isangibwawa. Yegoko jani. Muini. Koja mwini. Anje nagenda mbakungufu era yenze master. Master. Muzukulwa. Nakukube mu milito. Mazina gabala kaganyuma bayite bana baliko. Webebe. Yagala sente. Kumukutumbe. Mbumbu na mwabafe. Kaimba kanko bako. Mbumbu. Byavudde mudda. Kale. Chapambalasi. Sabalito. Mazina gabala kaganyuma bayite bana baliko kuzina kunyuma. Nebe kukola biringa lero zijja mateke nchazibula. Mana temunyembesa nnyo luyimbolo. Kuba yagamba mbuno nasalawo kuchakala. Waliwo alwagala ennyo. Nonye nanga majato chimanyi. Natana kuchekera nga gwa mwekwese. Jeye kwese. Kiziba kukuba kena kujewe kwese. Jeye kwese naye Katonda wakuvira mugobo wede. Nangana sente nyagala mbe mumpembe. Umugudombe. Weka menesena. No wabafe. Akasema ukabaka kumukutumbe. Yagala buchenga mboto ekinkutenga kitadde mubanji nga nkikutte nabanzole yanga batidde nina kuwenja sina kutuula nina kuyiga sina kunuuma nebereramu mu ngeri yange we don't have to be tulina kuyiga nnyo we don't have to be tuli basomesa we don't have to judge kakanya atayagala kola majja oli mudongo tewali sente zigenda kusangao toli mwana wa president oba wa minister nti bateeka okulabirira nze ndikana kambata netakulira nze kanjagala kuba mugagga nampembe nga nzirina nange babweyaba nga abokubbala bamanyi nti osobola okuva kubbala n'otuukayo kuba mwana nze ebiseera byange bisinga nkulidde ku bbala kyovula abasinga bagamba beewuunya embeera zange kuba luli nabakubanga bulefuti wuuku ojja okumba amanyo ndabikira bubi ng'omuyisaamu abagamba mwana gayiro kyafu nnyo ne babulazo wange bwe yafa nenfokasinga ku bulamu bwange kuba luli nali mbeesinga nnyo ku ye babajja kumpa naye bamukuba akabazzi era buli mutwazi yonna gy'oli oli muganda wange buli mubbi yenna gyali buli mubbi yenna gyali owagira obumenyi w'amateeka sikuwagira bulazo wange mukulu wange yali mubbi era bamuta no nkyogera mu lwatu abasinga muti okwogera lwa nsonga okiraba kive bati gye kiri bangi tebavayo gamba nti muganda nange yali mubbi bagamba yalwala n'afa owange bulazo Rajab yali mubbi era bakabazike ne bamutema emirundi 9 ku mutwe twamuziika yamenyanga mayumba nenya amayumba ina akasimu akakabibule futu ku kivula twabuyiga mangu nga tulowoleza mu kutwala buli time nawe wali obyeko
nali nzibye yali mutwazi yes nali mutwazi nali musazi wa nsawo kabaka muwino nga nsala ensawo kusala ensawo n'otamanya nti nkusazi okubivaamu lwansi kasofo kasinga n'ogaaka kino kye ngenda okukola kuba wano bwe tuba tukula abantu abasinga abatamanyiwo bwagenda kuyita oba tewekkiririzamu kuba tolina kojjaawo nti akola ogwo omulimu oba ekyo ekintu kyewegomba so abantu abamu tetulina na connection kwebyo ebintu byetwagala bituyayanira kati nze bwe nafuna connection eyo neŋŋamba ani yakuyingiza nalilingala dansa ng'ozina lingala nze kabaka bamabeere tebasobola bakimanyi oyo kabaka ozina lingala nakati omusobola nze lito lingala lindamu musinyi kufuludozi ona azine kuganye omulakutukutividdala namala nemyaka nga gwe mulimu ogumbeeza like ndozi myaka nga 10 kuba nakulira mu karaoke abaana muli bawamu abakaliyoki ndi mwana wa karaoke betwogera ku shiba amanyi lito gyo yani lwansonga naye mwana wa ndioki shiba kalungi oyo amanyi gyenvudde wange nati Nathan amanyi gyenvudde wange ekyasinga okunsanyusa byonna n'okumpa amaanyi nti nja kutuuka gyendaga kwe kumanya nti ne omugenzi eri wamala naye yali wakali wakaliyoki n'abaana bakaliyoki nga twefudde ettabu nze ekyantufuula ow'amaanyi Masaka nga sinakola kintu kirala yasooka kuba kaliyoki bane nga twesiiga gundi ekinomi nze pawuda nisiiga nga pawuda nga ndi ne masablasa nga tokola kyandiru nedda bulasa yalina amakubo amabi nga bulasa bwasinika bwati olabyogera kyandiru kikanga mu industry mwe nafunira omusajja gwe bayita Pius mundiyoki awo nali ku wallet time pub mwe nafunira guy awo ng'olwosuna Ben ali Masaka abatigomya naye yanta mundiyoki suna beni gyeyasanga ate waliwo walala tuli ku wallet pub guy oyo Pius weja namuza olikoze ku radio nemugamba njagala okukola ku radio nampa omutwalo gumu wayitawo ebbanga Dolibondo nankubira nafande kerekere natugala tugenda tukole interview bagala ba comedians ku Galaxy FM so nalina okulumbayo ngenda okutuukayo mwabo nayitamu nze nafande kerekere ne Kotilda inapo maybe n'omugenzi so kati yafa bamuyitanga Doni Kazoba ba comedians abasinga bamumanyi yali musiru nnyo kati awo bwe bampa opportunity eyo wanji kiringa kubanga oli musajja ne bakuwa ensawo y'amatooke emmere wova mu karaoke ogenda ku radio otandika otogamba wayi kanyimbe kuba nina ne mukwano gwange alina ekiroto ky'okuyimba atutudde kumpi wano yanyumiriza mbozanze ngenda okuba hit okuyimba nengeri nkulidde mu industry nakwagala kuva buto naye nga opportunity eyokugenda mu studio ba sente zirecordinga sizina naye nga baproducer mbalaba natuuka ne ku studio nentya neŋŋana naye kati kwingira mwaka akantu benyimbira tebaliiwo tebakulaba bwe bale nnyo neŋŋamba naye wentunulamu bwenze nkola byenkola nemba ne baproducer ab'enjawulo nasooka kuba na bawa oyo asabula oyo mabeere bawa zolo natandika naye nga ayina computer egi emu ng'akyabeera eringa ebusega so nenzija nga anzijamu kiri ekyokutya studio gimanyira nenzijaawo nzimba beeramu paka time bwe yatuuse nenkola emikwano nga kati nsobola okulingira yonna yonna studio kati oziina baba nziyingira lukala nzazigoba nozigoba oziina ate nga bagamba jo jangu okolereke wange jangu now tekiri ku sente it's about little jajja akolereko olwawaka because bakimanyi kagaye kafulumya byakabi for me I'm a messenger saagala kumala gayimba gafula so awo we natandikira oyina ekibuuzo ekirala webala kikwasaganya ombuuza akadde katuliide wejja okole ani akakadde akalya mulye alitojjo
kewansi ja mulavu yokulesinga mazula swiki yokulavinga fairo disavinga enda bikolera paka nga paocho dimandinga kati wano kuwana girl only bright and brilliant nsankuwadde excellent mu bintu by'olumanso ina talent ebyange bwotwala ne bwotaza balansi amapenzi g'okula okusangala embesango go bw'okikomya noonyezanga mu ulago oba mmengo kuba olina ebyo byokola nenvaako kaseera ke kamu ate n'ompuliza nti yenzaaliko abaaliwo baaliwo kati ffe tuliko tujoga byaffe obikole mbikole bamanye nti tamalasi sinkanye lutakome tuzine tutuyane tutobine ngoye ndayira bangale nagoli bakabeja wange bangale nagoli bakabeja wange bangale nagoli bakabeja wange bangale nagoli bakabeja wange sena bya karantini zenenge yali mu kantini bwe wawomesa akawunga n'ebijja bini nebuuza olalongo where have you been eyenyala yendereza ddawo ekalakata ayaya sifunangana ku nkalamata bukyambifuna bulungi bijjina kukakeeka paona kimunze kye nendabayo omwakukemaakema kololwe ndimenya ku mateeka kuba wagambye akadde manyi obudde nnyo ensi yaffe obuwangwa bwaffe twere tuzaale twale mu buli kye tukola tukulembeze nnyo empisa teri agenda kusembeza nga tolina mpisa obwesigwa kikulu be hard working byonna byeyagala mu maaso ebijja kujja byenkugamba byenkola because nange ndi munaku nga ggwe kozi nzo gamba waabo bakabi nze jjo siri wakabi nze ndi muvubuka alwana okubaako ne byenfuna nga nze omuntu so tukole nnyo bw'atayagala kukola sinikira muli ebingi bakita emisima swaku tusigale ekiro mufuludozi tuva ku Bukedde TV